Mama wuyo bamulaze nga alajana. Tuba tukyali awo, tulina omwana, waliwo omwana Kadama abadde akola mu UAE. Omwana oyo Kadama gyabadde akola, ya nga bwogamba nti bamuwa olukusa kwogera n'abazadde be emirundi 3 mu mwaka. Kitegeeza osobola okwogera naye ngaomwaka gutandika mu January, noddamu okwogera naye wakati lw'omwaka oba nga guggwako. Emirundi 3 gye gyali gyamuweebwa mu mwaka mulamba okwogera n'abazadde be, okwogera n'abaana be, okwogera n'abantu be e Filipino. Kaakati munnange, maama agenda okulaba ng'awezezza half y'omwaka tawuliza mwana we. Agenda olaba atwaliriza ebbanga, omwana tamuwuliza, talina wamujja, nanonya watandikira nga mutuufu talabawo. Maama atandika okunoonyereza, gamba omwana we tamulaba. Bagenda okutuuka okunoonyereza obulungi ennyo, aba Philipine okucontactinga bannaffe aba UAE, bagenda okukizuula nga omwana amissinga. Omwana gwe twogerako wa 36, bamuyita Ranara, lyerinnya lyentegeddeko, Jubireewo oba liri erinnya Jubireewo, Ranara, omuwala yoyo, naye ng'alina emyaka 36. Era omwana omuwala oyo wetwogerera abadde alina abaana be basatu oba bana, I'm not certain of the number, but eri awo. Omwana oyo oba omuwala oyo gwolabaawo, ekyabaawo yagenda n'afuna olubuto mu maka ago. Bw'afuna olubuto olwo, ndowooza bali ne balaba nga alina kugibwawo, either maama oba omwana w'emyaka 17 gwe bakutte nga suspect mu maka ago ag'Abawarabu. Omuvubuka gwe bakutte emyaka 17 ne bagamba nti atebeezewo okuba nga yeyajjawo omwana oyo mwaka mulamba, ng'omuwala yakwatibwa n'ateekebwa mu kifiriigi ekyasangiddwa eyo mu desert emu gye bayita Kuwait. E desert eyo gye bamusanze, poliisi yakoze okunoonyereza negwa ku muwala oyo nemusanga eyo nga bamuteeka mu kifiriizi eyo, ne bakakasa nti omwana yoyo, wabula nga yatemebwako omutwe wakati, ne baddira omutwe ne baguteeka ebbali, ne baddira n'ekiwuduwudu ekyawansi ne bakiteeka ebbali. Oba ontegeera, omwaka mulamba oguyiseewo okuva ekikolwa ekyo bwe bagamba nti kyakolebwa, naye bakizudde mu wiiki eno gye tukomekkereza. Era we twogerera ng'omwana bagenze ne bamukwata, omuwarabu oyo, ne bamusiba, naye bagamba nti bagenda muteeka karabba. So abaana bangi betulabyeko bakadamaano Bannayuganda bavudde ne bagamba nti singa gavumenti yawaffe Uganda naye evaayo nebaako kyekola bwekyo, singa walabyeko nga baleeta obugombe mu UAE okujja okukwata omwana ow'obulenzi omuwarabu yadde atuusiza ku Mufilipino obuzibu. Abafilipayini, gavumenti yavuddeyo nekyenyigiramu, bo ne bawakanya ekyokuba nti abaana baabwe bagenda kuddamu okunyigirizibwa, tebakyagalirako ddala ddala. Oba ontegeera, era nassaawo n'enteekateeka, omukulembeze waabwe nassaawo enteekateeka abaana abo bagibweyo mu bwangu ddala, abaagala okuba nga bakomawo eka bakomewo. N'agamba waakiri anaatoola ku musaala ogugwe, agutetenkanye, abaana bano basobole okuba nga bayimirizaawo obulamu bwabwe ababeera bavuddeyo. Naaweera ekyokuba nti abaana baddamu okuddayo okukolerayo. Kakati munnaye ne twebuuza, Uganda abaana baffe bafuna obuzibu, tutera kukolawo kimpozi kyekitera okubeerawo nga bafe abaana bafunye obuzibu abakadaama, eh? Kyekitera okubeerawo mu butuufu. So byebyo nno byebibadde wetaaga okuba nga otegeera ebigenda mu maaso mu nsi. Bingi ddala ddala byenandyagadde okuba nga nkuwa, naye byebimu ku ebyo byolina okuba nga omanya. Kale mbajjukiza.